mwebali nyo kubanga mungu belira. Mwasuze mutia, mjebali kweje mutusa ake ingalu. Aze salina sifa kubanga tempo zinsonga zintuzi kuwasa ganyaburu njinyo. Musibi mutia, mwebali kubayo, mpora mpora. Mwebali bagenda mbasu nyo kubanga msubscribe inga. Nebila bie mkula, che mkula cha bay, ya cha tendo. Kakati no, Bad Black, Shanita namu imbo. Avude yo, nalangira Salvador namugamba mchalo gwe wandisa era gwe simisa oyali malaya era twali twetunda fenna ku Speak Hotel ku certain pozine kololo twali atachimanyi era naye kenyine ho chimubuza chimanyi era gambye Salvador nti Salvador muri wabisiyaka bino bigambo bya Bad Black nga wabyogedde we mikugamba. Era namugamba nti tosana kwewana kayumba kalumu zibiri ke wayanjudde omusajja omukulu ali myaka 5 n'okusoba toyinza kutwanjira kayumba ako n'okulaginga nga we wazimbye enju ku myaka gyo yinza kuzimba nnyo enkana bwaityo bane bigawo ya Bible akabikawo mumumanyi enjogera gyayogera ne byonna byagenda maso n'okubanga asobola okuwandiika n'okubanga atempu zayogera kakati nze nja kulondoleramu ebyo byendaba nti biyisika mukama byesisobola mbyesonyiwe mujja kunzikiriza waliwo ebimu byesisobola kuba nti omumwa gwange guno gubifulumya nga bwembifulumya guyinza okuyulika ne Katonda ayinza okunyingira kati byo nja birekera nnyini byo naye nja bawaako ku bimu ku byensobola okubanga mbawaako byagenze maso n'okubanga ayogera. Bad Black simanyi Salvador kye yamukoze naye kyonna kye yamukoze ayinza okwetonda okusinza Bad Black omuliro gwa Samuel lwakuba nti ayinza okusirika olwo okusigaza dignity ye ng'omuntu n'okwesonyiwa ebintu ebimu kubanga waliwo omuntu akulumba n'ogamba kamwesonyiwe obulamu busobola okubanga butambula nemena kubaako byenyingirira na bizigira. Bad Black avuddeyo n'agamba nti mukyala wa Salvador omukyala yamanyiddwa nga Daphne Frankston yagambye nti Salvador aleke kwewaana nnyumba ayina omukyala omuyitirivu babulaginga ebifaananyi babyekubya biki biki oyo yali malaaya yali sayivenda nga nze twali twetunda fenna kwegamba tewali njawulo nze naye ekyenjawulo kituli nti nze mbadde nkyali kyali muko ye nga yakavaavaamukko era agambye nti genda ku Speak Hotel obuuze omukyala Daphne Frankston olabo batebamumanyi obogende kololo obuuze omukyala y'omu obatebamumanyi kakati Salvador byewewaana wana mu nga bwolina omukyala toyina toyina era tugezaako n'okubeera mu bantu basajja banoga nti nina omukyala nyina omukyala no oyo yina foma oba ex saivenda naye kineebuuzaamu kabi ky'okubanga omuntu yali akola ekintu n'akivaamu nze ndowooza tekirina buzibu bwonna era omuntu waddemba okubanga abantu buli omu balina pasiti zaabwe abantu buli omu balina ebyafaayo byabwe naye ngisaayo tebiri valid kwegamba tebikyali important naye okusinziira ku Bad Black agamba nti oyo tewali muyimbi wano munene tewali muyimbi yadde bakukamingi tewali kwegamba muntu alina mukanyanya ng'ayimba atabira kona Daphne era nagamba naye omubuuza asobola okubanga akola ki akyeyogerera abayimbi bonna abanene saako ne wapukamingi bamanyi Daphne. Bad Black yabyogera wabula ye engeri gye yabikozeseza mu lulimi lwabwe olulimi lwe yakozeseza nabagamba ebigambo ebimujja kunsonyiwa sijja kusobola bikozesa naye we nkyogera bwe nti kakasa okitegeera butegeezi nti alina kye yakozesezaawo ekinene tewali muyimbi atamanyi Daphne bwafaanana mubaliwo abanene ne bakukamingi bigambo bya Bad Black simanyi oba wayiriza oba ddala kituufu kyayogera ayinza okuba byaliwo ko obanga waliwo ekyaliwo naye ng'oba oliawo kyaggwawo omanyi Bad Black muntu muzibu nnyo wamanyako ekitono bwe kiti asobola okuzimbulukusaako ekirala oluusi kasi omuntu akumanyako akatuli bwe kati akatini asobola okigaziya ne kifuuka kinene kakati nti omuntu wakumanyako akabi wakusanga ng'okola akabi akatono n'ekibi ekinene tolina ngeri gy'okyegaanamu we nkusanga ng'otoola akasimu ne kabaka mapeesa akanokyebaka kabiriiti
Ati wasanga bagamba nti wasitukidde mu laptop mpaka nirawa. Kubanga naka simu muna ichari chitufu wakanya kula. Kakati nzi ntani kira kuwa kanila ku laptop. Kwa kuwa iPad. Nyinza netantalantia. Kakati chiso wako kubanga muna idafi ni bad blacka. Walive manjiza ke wanto yomu. Uba muisidense mune bemanya. Kakati uba idafi ni kati afana natia. Uba ya chuka atia. Bad blacka chite soa muva amu. Atenga to soa muwa kanya uba. Kumukirizamu. Ebya bad blacka mubimanyi. Na hii wali omuka tewabula muliro. Atesuwa kwa zanti ya aizo kufamu banga. Enewe, tomanya abantu muna ibaine vigendula vya hawe. Na ye, chonda chonda chechiri echiri wakati wa Bad Blacka ni Daphne ni Salvador. Bad Blacka yu yagezi masu nukubanga atugamba. Era, Bad Blacka yomu, agen mutufu, Salvador yu yadimumu labao. Ni musajja gay. Gay? Ye musajja kiri liza. Mubintubi ni vya Sodoma ni Gomora. Vibabamu kuiba itaba ge. Balizibi ya ni. Bage. Inabalala. Kakati. Luachi Bad Blacka atugambi wati. Atugambi. Nti Salvador ya Gomulawa. Uogenda mugwange ya Amerika. Muwandi ise. Era member. Mchivine echo. Echaba. LGBT era nti member mulamba mukuku tivu mugwange lya America ekibiina ekyo ebamu kubamanyi kubichikwatako kye kibiina ekigatta abantu abakiriza mu lesbianism abachala okwagala bachala bannabwe gayism abami okwagala bami bannabwe nebidala ebigwa mukowe elyo obantegereke sebulungi ekibiina ekyo kya LGBT kye kibiina ekigattawo bonna abagwa mu gayism, lesbianism n'ebikula ebyo kwe abantu abeeyagala nga bakikula kimu era mujjukira n'ebiseera ebimu bwe bagambira nti ekibiina ekyo kiteeka bwomu ku bannabyabufuzi wano mu ggwanga Uganda basobole okubanga basaasaanya enjiri oba nga bakugusa political goals zaabwe olwono nabo basobole okubanga bafuna oluwendo bayingirira munsi olwono baba bakusizza abantu be baagala basobole okubanga bakulembera era nga bamu bagamba nga Bobi Wine nti ekibiina ekyo akimanyiiko era kimu ensimbi newankubadde bangi nnyo baavaayo ne bakiwakanya ne bavaayo bingi nnyo ebyaliwo mubijjukira naddalawo nga tuyingirira okulonda 2021 kakati mu kaseera kano oba mu kaseera kwenna kano akaliwo kigambibwa nti ekibiina kino kigazi kiyina emirandira bwojja wekibanga kisimba ggwanga oba makanda mu ggwanga lya Amerika kyetoolodde ensi yonna nga kiri mawanga ag'enjawulo nga kina bammemba ab'enjawulo era nga bano baba ba agent baba ba spy baba kwega bakola emirimu ku lwakyo nga bagenda maaso n'okubanga basikiriza abalala okukiyingira nga bawaliriza abamu nga abalate mpozi babasomesa n'okubanga basaasanya enjiri yaabwe kakati Bad Blacka atugambye nti Salvador memba mu kibiina kino era gay akati ate wano webuuza nti ate gay lwaki yagenda maaso n'okubanga awasa bagamba waliwo ebintu ebimu byoba olina okubanga oleka bireke n'obitunuulira kubanga bw'otunuulira ebigambo bya Bad Blacka ebiseera ebisinga omanyi omuntu waliwo wetuukira nga ebigambo bye tokyabyesigulirako wabula nga olaba birabe n'obirekaawo wakati wagenda ku Daphne gwagamba nti yali malaya simanyi oba bali bakikola bonna nga wagambye naye naye oba bali bakikola bonna asobola okuba ng'akivaako ng'akyesonyiwa ng'asetolinga naye n'ekigambo kyakozeseza nti Salvador simanyi alinga alina ekisolo kyamugeraageranyizaako ekinene naye Bad Blacka ebintu bye anyway naye kini kyasusa omwefanizaako nti alinga enkima n'ekirate n'ayongerako ekinene nti kisolo kinenenene kiri awo n'ayongezaako nti naye alinga kyo actually ndoza abamu bazikozesa ng'enva abamu bakikozesa ng'enva naye bwatyo byamugambye nti byonna abifaanana so ebigambo bya Bad Blacka eri Salvador ne mukyala we bagamba ekyokusatu n'abagamba banaye mutandika mutya okubulaginga nga
mugudde wa kayumba akenyu rooms esatu bebbi bebe akati mtufa abantu bagula ogorofa bagula makalina mugula muri mukubragginga na kayumba ka rooms esatu nguna mumwe wana bomuzimbi ku myaka 5 mwe 5 joina ejo bukuru otanikoti okubanga we walisa kalumba kale olwabe myaka 3 myaka 2 mwe 5 boba kulicha baba gambe batya bane bali blaka ibigambo byakozesa bibiye era nanga abiyogera sibiyogera anti bya wabula byogera yabyogedde bibiye temunkoti ngobubinti za byogedde yabyogedde bali blaka shanita namuyimbwa Salvador ge sinzira kushanita namuyimbwa mukyala Salvador Daphne bali bakola bonna ekololo ne ku speak hotel umanye emirimu bali blaka gyali akolerayo bali blaka yomu agani Salvador taina kwewa naye okutandika okulaga akayumba kazimbi ku myaka gyayina nga abamusinga obuto balagazi golofa naye munaye akakokola zeke kaba akako ate obwe yagalaga ata italiye munaye bannaye bintu ebimu tuleke mu ate namu kale mwebale kubanga mugoberera nze salina sifu.